Oluvanyuma ate reports okufuluma ez'omukyala ono omuyimbi era nga omumbejja owetoro Juliana Kanyomozi okutandika saturatinga ku social media nti omukyala ono essanyu lyayina lya mugundu oluvanyuma ate olw'amawulire agazze gamugwa mu matu nti omukulu Sam Kuteesa ali ku ndiri era ali mu kasenge kali ke bayita akabayi oba giyite intensive care unit olw'embeera gy'alimu ripoti zino ate okusanyula omukyala ono ate kyaddaaki famire y'omukulu Sam Kuteesa naye evuddeyo ate ne kondeminga ebikolwa nga bino naddala eri omukyala Juliana Kanyomozi era nga mu bigambo bye babadde bawanyisiganya mwe mubadde ebigambo nti omuntu eyali akuyambyeko toyina kubeera nga omuteekako mbeera kutuuka ku ekyo toyinza kusanyuka nga munno mulwadde ali bubi wabula okujjako okubanga omusabira essaala ffe ffenna tumanyi entalo zino ewatuufu gye ziva era ziva mu maka g'omukulu Muhoozi olw'okubanga ate mukyala Charlotte ye mwana ow'omu maka oba ye mukyala ow'omu maka naye amuzaala ye Sam Kuteesa of which ate Juliana ono kigambibwa okuba nti Muhoozi yataganjula ate envaazi okukakananga naye amuzaddemu omwana ekintu ekitasanyusa taata ow'omukyala Charlotte taata ono nga ye Sam Kuteesa era kwe kuvaayo n'ateeka embeera ku Juliana so ekirwadde okumukuba ku ndiri akiwadde omukyala ono ebbetu n'okweyagala bukyanga abeerawo nga obulamu bwe bwonna bwakwekweka obulamu bwe bwonna bwa privacy essaawa zino essanyu lyayina nti nations ez'enjawulo apafoomingira ddala kw'otadde ate n'emikolo egy'enjawulo omukyala ono abeerayo mu bujjuvu naye famire sinsanyufu ku nsonga eno naye Juliana yagamba yazzeemu buto okulivinga obulamu bwe baali bamujjako edda omupya subscribinga tuyeyongereyo.